Tewali musajja asuulira mukazi mwana. Tewali iyo musajja asuulira mukazi baana. Ekigambo mukikozesa naye nga temumanyi na kigambo kye mukozesa kye kitegeeza. Omusajja tasuula baana, omukazi gw'osuula abaana kuba gw'obalekawo. Omusajja tasuula baana, wabula akendeeza bukendeeza ky'abadde akuwa oba n'alekera okukuwa obuyambi okusinziira ku nneeyisa iggwe maama w'abaana abo gy'omweyisizaako. Temusuubira nti mugenda kweyisiza obubi ku basajja, mubavume, mubayiseemu eggaali mulowooze nti bajja kuwa abaana bammwe obuyambi. Apaana, nze mbabbiddeko. Kantandike n'omuwala gwe bazaaliramu ku luggya. Gwe muwala gwe bazaaliramu ku luggya ng'omusajja yakuzaalamu takuwa buyambi, ng'omusajja yakuzaalamu teyakuwasa, omanye ensonga lwaki teyakola bintu ebyo? Nga tonneevuma muvubuka oyo nti yakuzaalamu n'atakuwasa ate yakuzaalamu n'atakuwa buyambi, sooka weevume bakadde bo, oba sooka weebuuze omuvubuka oyo bakadde bo baamuyisa batya. Omusajja yakufunyisa olubuto ali mu kkomera emyaka ena, ali mu kkomera emyaka mukaaga, oyagala obuyambi abukuwe ng'abuyisa ludda wa? Bakadde bo baatunulatunulamu ne balaba nga tagwanidde kubeera mukoddomi waabwe, ne basalawo ne bamuteeka mu kkomera. Oyagala ssezaalawo oba nnazaalawo abataakufunyisa lubuto be baba bakuwa obuyambi, be baba bakuwasa, ng'eyakufunyisa olubuto baamusiba? Temutuwa buzibu. Era omuwala yazaalira ku luggya bw'oba tonnava ku luggya, ekisiraani ekisooka eky'okubanga abasajja tebakuwasa nga baakuzaalamu, bakadde bo be baakikukuba. Tewali musajja agenda kukuwasa ataakuzaalamu atali nannyini mwana oyo. Ekyo ekisiraani bakadde bo be baakikukuba. Omusajja eyakuzaalamu eyandibadde yeekika obuvunaanyizibwa bw'okukuwasa baamukulemesa ne bamusiba, kakati ani gw'oyagala atuukire mu buvunaanyizibwa obutali bubwe? Temutuwa buzibu bannaye. Abasajja bammwe bandibadde babawasa naye bakadde bammwe bwe babeekiika okubanga abasajja babazaaliramu ku nzija tebabawasa. Ani yabagamba nti abasajja abo babasibeeteefuteefu bawasa? Ebyo bakadde bammwe bye bakola abasajja abo bye bibaleetera okubanga tebabawasa, bye bibaleetera okubanga tebabawa buyambi. Mmwe mbamaze, temummalira budde. Kati kambuze mu abakazi abano ba mu maka, ne mugenda n'abaana, ne mutufuukira ekizibu. Abasajja tebatuwa buyambi, abasajja batusuulira abaana. Owange, ensonga zoowe ezaakujja mu bufumbo, ensonga zoowe ezaakujja mu bufumbo, omusajja yazikola baana oba yazikola ggwe mukazi? Bw'aba yazikola ggwe mukazi, kiki ekyali kikutwala n'abaana? Abaana wali obatwala ludda? Omusajja bw'aba yayenda n'otalawo ono boogende ng'okooya empisa zembi, yayenda ku baana? Abaana bakugamba nti baalumizibwa nti kubanga kitaabwe ayenze. Omusajja awa yawasa omukazi n'owulira obuzibu n'ogaba sifumba na mujja wa? Abaana be bali bagenda okufumba ne mujja wa? Owange, abaana be watwala baali bibakwatirako ludda wa? Abasajja babagamba muleke abaana baabwe mu maka, abasajja babasaba abaana baabwe ne muba bamma. Tewali musajja agaana mukuwa mukazi buyambi. Nakano kankabagambe, a akuleka bulesi ne weepika, bw'otuuka n'olemerera n'okwata abaana be n'obamuwa. Abataganye kuwa buyambi, jasiti abakuwadde buwirevu w'olina kugwa. Mumanye ensonga lwaki mugenda n'abaana b'abasajja? Kyokka ate ng'ekikunobezza kubanga omusajja wamukutte n'omukazi omulala, ekikunobezza kubanga omusajja yawasizza ate n'otwala abaana, mumanyi lwaki mutwala abaana? Ekibatwaza abaana b'abasajja kubanga mubeera mwagala kuteeka basajja abo ku nninga. Kubanga tolina fida gy'ogenda kugendamu nga tolina mwana ekuwulirize. Y'ensonga lwaki mutwala abaana b'abasajja? Mwagala okugabana ku by'obugagga by'abasajja nga mwekwasa mbu mulina abaana baabwe. Wani owuliddeyo fidesi b'omusajja ng'abaana baabalese waka?
wanyawulideyo fideje kugabanya ebintu by'omusajja ng'abaana bali wuwe. Wanyawulideyo fideje gaba egoba omusajja mu nyumba ng'abaana bali wuwe. Enshiba tuweza abaana kwagala kubba basajja obubbi. Basanga bakazi muli babbi. Bantu mwe obubbi mumusomera musomero kikanti bannange. Kubanga bakazi mwe mukisusa. Omusajja omukwatidde mu bwenzi. Omusajja wasizza omukazi omulala. Abaana babadde basoma, babadde balya, babadde bambala, babadde babatwala mu ddwaliro. Obakutte obasibyeko mbu kubanga omusajja wamukwatidde mu bwenzi. Abaana bibakwatirako oludda wa. Omusajja wamukwatidde mu bwenzi. Ng'abaana bo bali ku ssomero, ng'abaana bo basoma. Balia, abaana bo balwala yo batwala mu ddwaliro bibakwatirako oludda w'abaana b'osiba ku ngugwo batwale. Kitegeeza oba oyagala kuteeka musajja ku nninga. Mutwala abaana abo mbu muli mukulumya basajja mbu kubanga mwatutte abaana baabwe. Kumbe muba mubayambi. Bwe tokimanyi nti muba mugenza famire yonna gy'abadde asipendingiramu. Mubadde ki? Ate bannyinaze na kano kakabagambe. Omukazi bw'asibanga engugu nga si ggwe omugobye mu maka ewuwo. Natwala abaana sirika obenga ne Musa atalimu tomukubira yadde simu bwogezaako omwegayirira ng'akyali waka wano n'agaana n'asimba nakakongo n'akulaga nti agenda muleka agende ezo z'obadde spending zisigale mu nsawo yo osobole okugula papuloti oyogere ku by'obugagga bwo ate babye baagala okuwulira nga beebuza amagezi. Ate na n'abasajja na kino kanti bagambe temuddamu kutya bakazi nga batutta abaana nga banobye mu maka gaabwe. Temuddamu kubatya. Ani yabagamba nti n'etteeka lya Uganda teriwuliriza musajja mbu kubanga omukazi agenze n'abaana. Etteeka lya Uganda eyo fida gye bagenda mwewuliriza sayidi bbiri. Omukazi bw'omulaba nga asiba engugu ng'agenda ng'asiba abaana muleka agende akutwale mu fida mulebunkane. Omanyi balongoza nnyo mbunno amateeka gali kusaidia abo. Abasajja amateeka nammwe gabakwatako era gabawolereza era gabatunuulira era gabawuliriza. Omukazi ng'agenze n'abaana. Baleme kubatiisatiisa. Kubeera obafuula abaana ekyokulwanyisa. Abaana bammwe mwe mubaleetedde bakitaabwe okubanga babakyawa. Gw'oleetedde abaana okubanga kitaabwe tabawa buyambi. Gw'oleetedde abaana okubanga tebali ku mutima ku mitima gya bakitaabwe olw'ebyo bye weeyisizza ku kitaabwe tasobola kubanga yakukyawa ate n'ayagala abaana abakuvaamu obadde ki ne bwe mba nze. Kati bigenda kujja bireekaane. Tunuulira n'amaaso ne gakuluma. Mukendeeze obubbi. Obwo obubbi obukulembeza buli wamu bwe bubasibye abaana ku ngugu kubanga mwagala okuteeka abasajja ku nninga. Omukazi yakwatidde abaana yakwatidde omusajja mu bwenzi. Kitegeeza omusajja teyasobezza baana yasobezza ggwe mukazi. Ekikwetisse abaana oba etikko batwala ludda wo. Ogenda obetikka ng'obasobola. Ensobi zammwe ze mukola abasajja. Ze zibaviirako abasajja okulekeraawo okuwa abaana bammwe obuyambi. Olaba buno obusajja obuvaayo ku social media ne bukola vidiyo nga buwolereza mmwe basingo mother. Mumanyi lwaki babawolereza? Lwa nsonga egi. Bebamu kubatawa bakyala buyambi, bebamu kubalekera abaana abakazi baabwe. Abalamu okujja wano akole vidiyo ng'awolereza musajja munne. Ng'akimanyi ex we ajja kulaba vidiyo yajja amwabye amubuuze gwe nga wansuulira abaana. Aba basajja abalowooza mbu basingo mother bakitalo nnyo tebogerwako mmwe baani abatoogerwako. Aba basajja abalowooza mbu basingo mother bakitalo nnyo tebogerwako. Abaana baabwe ba ex baabwe be bali mu bbalabirira ky'ova olaba tebaagala kwogera ku basingo mother period.